Mbyogedde masunsule. Nze nkugambye nti okulonda leader of opposition era twakigambye whip waffe wa DP. Kubaba naba UPC bosi jja bagambako nnyo kuba ennaku zino bahobu n'obinga nnyo NRM. Bo mungereza kitadde ya hobu n'obingi sijja kujogera nnyo mu Luganda naye balina enkolagana eri awo era twagira bana ennaku zino.